zene unya nyo simanyi bulamu bwa kaka bugenda kutambula kwa kati nabanga asoldo okulwala atasobola kwefunira milioni emu n'ekitundu kwejjanjaba nabanga ate sente ayagala kuzinoonya mu bantu balala obulamu kaka yalemu okukola alemeddwa okwezimba nga muto kimanyi ekyogaa teriyo bato bamusinga nga balina sente zirimu omukisa kakati lanze neewunyenga ekyogenda okubeera naye mu bulamu bwe nga buli kiseera mu gwa n'afuna ekizibu ekirina atajja alombe atajja asabirize simanyi bwe mugenda kutambula tujja kukola mpolampola tutukuŋŋaanye ebyo byadda byandiba naawe tukole twezimbe nga naawe print yo omuwala alabika obulungi bw'ati anyirira nze nakutula olingo ŋŋamba nze mukaka kabisi nga bwe mmanyi kaka kuwaavu bwa kaka tasaana muntu alabika bulungi nga ggwe nenkutula ne muddwaliro ng'ofaayo nnyo bambi kaka takuliiko kaka obulamu bwe bwonna bwonna bwa piro aloota piro alogota na piro ekiseera ŋŋamba piro piro ye mukazi yaŋŋamba talifu nayo mukazi yenna ne gwali agala bakazi kkumi talifu nayo mukazi yenna yenkana piro kati kitegeeza gwakumalyako budde akuyisizaako kiseera paka lwandi lwaliddira piro nedda nze nkimanyi ajja kumala mwesonyiwe aweerimba nze kyemmanyi nti kati gwe kubulungi bw'omuwala olabe alabika obulungi bw'otyo weetaaga ofuna omusajja so si abo batuli twezimbe tukole tulifuna weetaaga ofuna omusajja eyakoledda ng'alina muko so si abo batukole twezimbe ate tulabe ate mukama katonda bw'ali tuyamba bw'atabayamba bw'atabayambanga obulungi bwo bwonna obwonoonera ku oyo omuntu atalina mugaso atalina makulu gy'oli kati bw'oli mufu bw'ali kufunyisa olubuto nga oli wakulongoosa bukadde buna butaano munaana ng'ate mujja kulomba wange nti ate tuyambe nafunyisa omuwala olubuto ate mpaseze nze ng'ate essanyu lyammwenze ntiteekamu sente zange.